Ku mulundi guli twalaba abayimbi abo abaatufaako wabula nga basaana okujjukira buli mwaka. Wabula nga bwe nabasuubiza nti tujja kulaba n'abamu ku abo abayimbi abasaana okusiimibwa nga bakyali balamu. Omwaka oguwedde ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa December, omuyimbi Celeste Kasule Junior ono nga ye muwanika w'ekibiina Kamuta ekitaba abayimbi baakadongokamu mu ggwanga yavaayo n'asaba abayimbi okuli Fred Sebatta, Dani Mugula ne Matia Liima okusiimibwa nga bakyali balamu tuleme kubatinkiza nga bavudde embulamu bw'ensi eno nga bwe kibadde ku bayimbi abalala. Kino nno kyampaliriza okugenda okusima okwetegereza lwaki abayimbi bano abasatu baanokulwayo okuba nti nno basaana okusiimibwa weewaawo ng'aliwo n'abalala bangi abasaana okusiimibwa nga bakyali balamu. Abayimbi bano bonna bakubi ba bivuga bavumbuzi era nga bayimba ku miramu egy'enjawulo. Saalongo Dani Mugula ono yasooka banne okuzaalibwa ate era n'okuyimba. Yazaalibwa omugenzi Elusaniya Kaggwa ne Yuniya Nabatanzi ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omusanvu 1946 ekitegeeza nti agenda kuweza emyaka 76. Wali ennajjooki mu Gomba ku myaka 14 gyokka yeegatta ku mwami amanyikiddwa nga Simeoni Ssennoga n'ayiga okubajja era wano we yabajjira n'endongo gye yali ayagala ennyo. Yeegombanga nnyo abayimbi okwali Eri Wamala ne Christopher Sebadduka abaali baatandika edda okuyimba myaka gy'ataano. Bwatyo yayiga endongo ku myaka emito era n'afuuka omuyimbi w'ewaka nga bamuwa ebirabo omwali n'okumukoleza ekitole ky'emmere nga bamusaba okubayimbiramu ennyimba omwali n'olwannabutono lwa Eri Wamala oluyimba lwakadongokamu olwasooka. Ku myaka 15 yayiiya oluyimba olwasooka lwe yatuuma enkomerero era yayimbanga bw'abajja wa mwami Ssennoga. Wabula mu mwaka gwa 1968 we yafulumiza oluyimba luno olw'enkomerero mu kiseera ekyo ng'ennyimba bazirikoodingira Kenya ewaali ng'omuyindia yali amanyiddwa nga Kyandalana eyakwatagananga n'omugenzi Eklas Kawalya taata w'omuyimbi Joanita Kawalya. Saalongo Dani Mugula y'omu ku bayimbi abatono ennyo abakyali abalamu abatambulidde ku mirembe gyonna omuli ogw'okuyimbira ku jjinja, jukebox, tape, CD, flash n'emirembe emirala. Ayimbye ennyimba nnyingi omuli ezibuulirira abakozi ng'omulimu ogumu, abagagga bantumye n'endala ez'abafumbo, bannabyabufuzi, bannaddiini n'abantu abalala bonna. Oluyimba baala bataliiwo. Lwe yafulumya mu mwaka gwa 1971 mu ggumu oluvannyuma lw'okukomyawo enjole ya Ssekabaka Muteesa II terulyerabirwa kuba lwe lumu ku nnyimba ezikyasinze okukaabya bannayuganda olw'embeera eyeetooloolera mu kutta pulezidenti wa Uganda eyasooka. Ono ye muyimbi yasooka okuyimbisa eggono era mu 1973 yeegatta ne Paulo Ddamulira, Bernard Nsubuga, Christopher Sebadduka okutandika Uganda Picking Gitaris ne Kalicho Union oluvannyuma yafuuka kadonkamu Kalicho Company. Era ono Sebatta gwe yawandiikira ng'amusaba okwegatta ku kibiina kino ekyakadonkamu Kalicho Company era n'amukkiriza. Wabula mu mwaka gwa 1982 omugenzi Moses Bukenya yabayambako okutandika ekibiina ky'entebe gita Singers n'abayimbi nga Matia Kakumirizi, omugenzi Sulaimani Mayanja n'abalala. Mu kibiina kino yatendeka abayimbi okugeza nga muliyimba olw'omwana w'abalo olwawandiikibwa Senga Florence Namirimu. Olwo n'atendeka bonna abaali mu luyimba olwo y'omu ku baleeta omugenzi Hamani Basudde mu kibiina kya Entebbe Gita Singers. Wadde ng'abamu ku babbosi mu kibiina kino kino baakiraba bulala era bw'atyo Livingstone Kasozi n'amupasula okumutwala mu lukwata Gita Singers. Mu mwaka gwa 1978 Saalongo Dani Mugula yaweebwa ekirabo eky'omuyimbi akyasinze okuba n'empisa mu myaka 12 egyakayita. Taata w'abayimbi Matia Liima yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'okubiri 1952 era yajaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 7. Yazaalibwa Elusaniya Mukiibi ne Kezia Nakiwala ennakaziba Kikandwa mu disitulikiti y'Emitiyana mu 1969. Ku myaka 17 gyokka yasisinkana jjajja w'abayimbi Christopher Sebadduka era bw'atyo n'amuyigiriza endongo n'atandikirawo okuyimba era obutafaananako bayimbi balala b'amannya mu nsiika eyakadonkamu abaasooka. Ono teyalejjesaako ku ndongo okugenda ng'asuna mu bitundu eby'enjawulo abantu okumuwaayo kasente
era bwatyo n'atandika n'oluyimba empisa mu kufiirwa mu mwaka gwa 1973. Ku bantu abasinga b'ennakuzi n'owamma biseera by'okufiirwa beyisaabo by'amazima, naddala abasajja mwe musukkiridde omwenge gwe munywate gugambika wamma. Mu mpaka ezaategekebwanga buli mwaka eza Radio Uganda Music Festival, Matia Luyima yawangula abayimbi omwali Joseph Kiwana, tata w'omuyimbi Kinene Michael, Ben Segujja, Sulaimani Mayanja ne Willy Majwala. Erono naweebwa omukisa okwegatta ku kibiina ekya Uganda Picking Guitarists and Culture Union oluvannyuma ekyavaamu Kadonka mu Culture Company. Ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'omukaaga 1988 yatandika ekibiina ekya Kadonka mu Super Singers. Eromo natwala abayimbi omwali Fred Sebatta, Joseph Kiwana, Fred Kabuye, Edward Gruddene, oluvannyuma ekyaleeta ne Moses Katende eyakuyimbira Mpanga, mukyala we Sise Nakku, Livingstone Kasozi, Alice Nabatta, Celeste Kasule Junior, Sauda Batenda Nakakawa, David Kizito Koloneli, Hadija Nakamya oba gwe tumanyi ennyo nga Prosi Nakamya n'abalala. Matia Luyima n'ekibiina kye kya Kadonka mu Super Singers baawambibwako abayeekera mu bitundu by'e Masaka, era kino akittottolera mu luyimba olugendo lw'e Masaka. Bannanga mu Luganda bavuganya amasanyu, bino ebigambo byennina nze birinda nsulo. Matia Luyima ye yasooka okuzannya emizannyo mu nnyimba mu mwaka gwa 1989 bwe yafulumya amaka ga Sepiriya. Era ye muyimbi akyasinze okufulumya ennyimba ezirina ebitundu ebingi, ng'oluyimba lw'amaka ga Sepiriya lulina ebitundu 10 ate nga buli kitundu luyimba lulamba omuli n'ennyimba ez'eddakiika 23. Matia Luyima yakyasinze okulwa n'abayimbi be mu kibiina kye era abazannyi b'emizannyo era w'omuyitira atambula nabo. Matia ye yasooka okuyimba oluyimba lw'ekikyala naye ng'aluyimba musajja mu mwaka gwa 1982 bwe yayimba oluyimba lwa Mmere Zinsanze, era oluvannyuma yalukwasa mukyala we Sauda Batenda n'atandika okuluyimba. Matia Luyima ye yasooka okulapinga mu nnyimba nga kye tuwulira ennaku zino, nga kino yekikolera mu luyimba olugendo lw'e Masaka. Erokankulabira olwo abanene abaali balatta, abanene abaali bewaga, abanene abaali babadala, abanene abaali badigira, emmeeme ezabatyemuka, abamu ne besibwala, emyoyo ne gitambula, abamu ne bagikundira ne batandika okukotoka. Mu kutandika emizannyo era ye yaleeta komedi mu Uganda. Okukosa n'okuleeta engombo ezikyakola paka kati nga tomalaako ejja Nakakaawa nga bategeeza emirembe, nga kino baakijja mu liyimba. Fred Sebatta yazaalibwa ku kyalo Kitonnya mu disitulikiti y'e Kiboga ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokuna 1958 ng'agenda kuyiza emyaka 64, era yazaalibwa muzeeyi Yusufu Sebatta. Ono nno makanika omutendeke, ng'okkanika yakuyigira mu garaji ya Kayondo mu Ndeeba. Era wano mu biseera bye eby'eddembe we yatandikira okwagala okuyimba, yagendako ne mu Kampala Boxing Club okuyiga ebikonde, wabula bwe yafuna akabenje abasawo baamulabula obutabiddira oba si ekyo nga taliddamu kuwulira. Yabeerako mu bibiina Akadonka mu Culture Company era nga yamuyingiza Yesalongo Dani Mugula mu Picking Guitarists, Eyafesto Kasajja, Entebe Gita Singers, Kadongoka mu Super Singers eya Matia Luyima, era eno nga gye yafulumiza oluyimba lwe twasooka omutegeererako olwa Saamu Wange. Oluvannyuma mwaka gwa 1989 n'atandika ekibiina kye eky'amatendo. Fred Sebatta ye muyimbi mu Uganda bukyanga ebeerawo akyasinze okuyimba ennyimba ezikwata ku nsonga z'amaka. Ye muyimbi yasooka okukola essomero eritendeka abayimbi ery'amatendo Demonstration School, omuyitidde abayimbi nga Mulindwa Vumbi, Madina Nakiwala, Edi Kayemba Muzeeyi Muteweta, Chifu Abudu Kabugo, Francis Bukenya n'abalala, ate ng'era yalimpaji Luwaga mu kutuusa abayimbi nga Fred Sebbaale, Irene Nakitto, Senga Justin Nantume, Fina Mugerwa, Omuyaye Ganja, Disan Kasasa n'abalala. Ye muyimbi yakyusa omudigido gwa Kadongo kamu ng'ateekamu ekifuga ekya keyboard okwongereza ku ndonga essatu ezaaliwo omuli eya rhythm, solo ne bass, era nga kino kyatandikira mu luyimba Musango gw'abazadde. Mu
Okimanya ndi wesiwera tusana obugambo ngabo no bunalazimba bubuno. Atenga mukodomi we Professor Hani Sensua ye yaleta solo jita mu kisawe ky'okuyimba. Kale abayimbi abo beetaaga okusiimibwa nga bakyali balamu, tuleme kukaabira matagayiise nga bavudde mbulamu obw'ensi eno. Olulala nja kubaleetera n'abayimbi abalala nabo abeetaaga okusiimibwa nga bakyali balamu.